okusinziira ku lifestyle okwongera okuwuliziganya nammwe mulimu tya nze wasiomano mwebali kubeerayo balamusizaako mwenna gye muli mwebali kutugoberera 0750948918 16 Sara gwe bakoledde embaga bw'okomangawo Uganda nnoonyaako ombudde ku experience yo emyaka 6 gy'omaze n'Abarabu abo n'okutuuka okukolera embaga ng'oli Uganda ekigendererwa kibadde ki kale bwe ntandikirako ku bannaffe badde Mighty Family. The Mighty Family bana bakulu okuli Sam Ekanya ne Munero Bisam yoro juzi kwa bakuba emigo yaddanga akawa mujjukira omwami oyo yakolako ka video yao ng'ajiregerera omukulembeze ogwanga ebyaddirira omunaku omusanvu ezaddako mwana mulenzi yaddamu okulabika katambi nga yeetondera President Museveni nga ayina akubiddwe emizibu nga n'okugujulwa agujuddwa enviiri. So mwana mulenzi ono yalaga nti simative ba supporting people power era nga gentegeddeko olwaleero after scaf ebaddewo wakati waabwe ne bamuhaji ebigambo badde nga bijja biyitingana ku bannaffe bana badde Mighty Family police webegaana bagirumiriza buli omu nga yogera bibye naye finally the Mighty Family balina kye batugambye katusubire temukyogeredde under the influence of alcohol, temukyogeredde under the influence of kabampane, temukyogeredde under anyway kansubire mukyogeredde mukitegeeza oba mukozesa strategy ya lockdown. Bano bagambye mbu tebagenda kuddamu kuperforminga wantu wonna mpaka nga Bobi Wine awangudde entebe y'eggwanga. Ne mbabuuza ekibuuzo nti singa taagiwangule temuddemu kuperforminga lwaki muleeta amala mu nsonga zino. Batugambye nti yenna abadde asuubira okubawaayo akalimu katawanuka bawakubanga bo tebagenda kuddamu kuperforminga wantu wonna okuggyako nga Kyagulanyi Ssentamu awangudde entebe y'eggwanga. Ndowooza lya politics watusiza abantu. Kali eni mwumuna kamina chemwesize mwina ni mwugeno kujaka sendi. Ye mtu gama nite mwugeno kudamu performi nga zembuzo ya chibuzo. Ere mwumbiyo kende mchima nito limuloko na wanegateri yobivuru. Si inga tuwa demu normal days inge yobivuru jebili. Mwadi koze mtu ya mwadi sigari te mperformi nze. Oba. Awa sa jamali ye kampara. Mwande politics temudeka mfeelingi. Politics tumuagire mpagire mfunanjizi mwa. Mwleme kuoza mwade temudamu kudamu performi nga. Singa bubwe ntawangula tebe katola singa tajiwangula kubanga kujua ngula kulike bibozo bingi nyo singa tajiwangula muna bibinye bigambo byamwe sichi mchirunji okweteka ku minzani sichi mchirunji tokiriza nkuti ya ku minzani bantu kuwewa gundi ya gamba wati gwe kitabe sijja kola kino aha kati singa chowe yagala kigano okuba then what will be next kale no mwana mbrezi the Mighty Family ne banno ekyo kye mwebede sicha mwagwede sichamu mwe mbalala walokezi ya tugama ndi mwezata angatamu yetu ndi tajia kuda kampala ya daika ili ya mwagama kuda wanoka linamwe mwja kuda mkutusu mbo mwte mwja kuperforminga kwa Bobi Wine alemo kuangula nitepe ate mwgene mwingile chigundi ya fiwali. So temwete ya kumizani kubasi mwe mwronda mweka echo kubilisima mtaminiga politics yoguanga mwe mbalala tuchimani mwagala change na yemu vile matufunani zilu chuchimogede sichamu. Sijun chirungi singata wangu lolochi nze wasomanyo.